Kale kale nina omuyimbi omupya gwendi okubaza gwe bayita Rosella. Rosella from BK Management. Era muyinza okuddamu okundaba nga mpepeya n'omuyimbi omulala atali Gashampton. Naye naye waali naye ndi Haji nsobola ogenda nga nyogerako mpola mpola. Nalongo ye mumulawo oyo abaawo ku kido 24/7 aba ready okwaniriza abajja be mpola mpola bwatyo byangamba yangamba Salongo oyagala esajja latya ddala si ekyo. Abantu bagala bayinza okugamba nkuwayiriza eh? Ah. Okkiriza tokkiriza. So tuli ready okuddamu muyinza okuddamu okugenda okulaba nga tulina nga like nyongeddeko omukyala. Eh, ate ndiringira nnyo mu kala ziri eri ezitazannyirwako eh. Ndiringira nnyo mu kala eza white etazannyirwako. So muyinza okuddamu okundaba nga nayo omuyimbi omulala. Wano omulala gwe ndi okubaza awo. Naye munteeremu essaala abanywanyi inshallah nkwasaganye ekintu. Anti kasita obeera nga amaanyi g'ekisajja alhamdulillah kiriyo gayina teri kigaana. Kitegedde bulungi nnyo. Naye nabagambyeko namukwano gwange ali sayidi z'ekirawo Bulindo yeetaaga omukozi. Omuwala alina ng'osobola okukola emirimu gy'awaka ne ku boutique. Boutique eri waka wennyini. Omuyamba ku byawaka ebitinitini then ogenda ku boutique n'okola omulimu mweguli. Ennamba ey'essimu 0 7 0 6 79 47 29. MTN 0 7 8 2 95 21 55. Bw'ojja mu inbox yange ngenda kuwa ennamba ye direct mwogere ebbeeyi ey'ebisale yakuteesa akusasula akusuza akuliisa. Salaamu alaikum.